kubanga bagalo basigamu okutya jagalo pategeza tugenda mukulonda kuno President Museveni yaweze kampeini kubanga atyamu abantu olunaku lweggulo emiliyoni n'emiliyoni n'emiliyoni z'abantu bayavuddeyo ne bagenda mu kalulu kaabwe aka NRM naye olunaku lwaleero wano singa tetubadde na banamajje singa poliisi yazenda netukwata titumenya amateeka tugenda kwesiga obulwadde so omukisa gwenfuna okubagamba njagala buli omu atwale obubaka buno amekinge sure abutuusa ku bantu kikumi bano abasajja tebasobola tuwangula paka nga tukkiriza omugenzi Malcolm X yagamba nti tewali muntu asobola kufuula muddu okujjako ng'omuwadde olukusa bakitaffe ne bannyaffe mwawa bano abayeekera ba Museveni olukusa okutufuula abaddu tubadde abaddu okumala emyaka 34 tugenda mu 35 abalina amataka gonna gagenda kati abaana baawano omulimu gwe balina okukola gwe gwa bodaboda ate nga ne bodaboda bazikola ku kisa ky'abali abatufuga njagala okubategeeza baganda bange bino mbibagamba bino Matia Mujizi yabiŋŋamba olwaleero mufu bino njagala bibagamba nti ne bwemba ndi mulamu ne bwemba ndi mufu tebasobola tustopinga kino ekyatandika tekigenda kuyimirira manyi nti namwe abasirise mukkiriziganya nange manyi nti ne bannaddiini mwenna mukama alagira mazima nabwenkanya manyi nti byonna byenjogera bino mumanyi nti sirimba manyi nti baba tademu okutya naye njagala okubategeeza Museveni atutya okusinga bwe tumutya bawaggulu basaba ne bannyabo nga ntuusa nate okusaasira kwange eri famire ya Mwami Mujuzi naye Mwami Mujuzi akoze omulimu gwe Mwami Mujuzi yalina kigendererwa mu bulamu akitutuusizaako olunaku lwaleero nyina kudambuzi bigambo bye nange nkibatuuseeko magambe gwali eyo tolina kyagulanyi egwe kyagulanyi gwali eyo tolina muntu yenna kusaasira tolina muntu yenna kutolera ku ddembe eryo eryo ddembe eryo lyakuweebwa Katonda tokkiriza bana basajja tukumanga tuli basibe abaana baabwe n'abazzukulu bagenda kufuula abaana bamwe n'abazzukulu bamwe abaddu kale nno mwebereremu basebo ne bannyabo maliriza nga bagamba nti nze nesowoddeyo silwakuba nze nsinga okutegeera ebyamagye silwakuba nze nasoma okusinga silwakuba nze nsinga obukulu silwakuba nze nsinga okutegeera politics naye kubanga emyoyo gyabo gyalina okulondamu muffe era nzuunu bategeeza mu abantu b'ekyotera kubasige nakufuna mukisa mulala gwonna bino ebigambo bye mbagamba batya nnyo okubiwulira kubanga bibagula amaaso nammwe ne bibafuula nga temusoboka kati mbategeeza nti ŋŋenda infact neesimbyewo neesimbyewo okubeera pulezidenti w'eggwanga lino basebo ne bannyabo kino tugenda kikola mazima na bwenkanya ate sinzeka baganda baffe be tuli wano nabo tuyina muganda waffe Geoffrey Lutaya tuyina muganda waffe Charles Kirumira tuyina bannamasaka bonna wano mubalaba mulaba omugalatiya Dr. Bedi Bwanika mulaba mama waffe mwanyinaffe Honorable Florence Namayanja n'abalala bonna mubabereremu basebo ne bannyabo naye temukoma ku bannabyabufuzi mwe bokka kino kankibagambe naddala mu abavubuka abali eyo mwe ababanda ba ghetto mwe bannakolera gyange mwe abaana ba bodaboda buno obaka njagala mu butwale eno ensi yammwe mwamulina okubeera abakozi baffeffe bamusiba mataayi omugezi omu yagamba politics is too serious a business to be left to politicians temubirekera bapolitisiani kubaba munabirekera bannabyabufuzi nabo basobola okutuuka ne babatiisa tisobaba ne babawa sente ne babatya yemmwe ba boss mwebereremu temukkiriza bano bantu bazanyirako mumanyi ekyokukola abasebo ne bannyabo mumanyi ekyokukola temukkiriza kubeera basireba temukkiriza kubeera baddu bano abasajja tulina obbagoba tugendagenda mu kalulu bwe bagezaako okuzanyira mu kalulu kutoka nkireke mukimanyi balinyuma balire